Palata. Nega tujja kwa chitu ino kora okulaba ngomukolo kutambula kugenda muki kansuubira buli omu woli oli safe twebaza nnyo Uganda police mwewale lwa sentize gyemutuwadde nungi mwewale kutukiriza kulaba nga tukula ekintu kino kitukoze olunaku olwaleero ekyamukuwa yasuluma nabada netuwa obukuumi obw'amaanyi tugende mu maaso oba mukoye sibawulira amaanyi nga matono tugende mu maaso oba mukoye kankoze kuba gaibi omugenyi omukulu chairman Nyanzi ajja kuwa meeya w'ekibuga Kampala 2023 yasazeewo n'agamba ajja kuwa meeya kati ono musajja abali musumba abana high school n'abali musumba na high school oli edi master yina muvula ebiti lady secretary sweet away introduce Dr. Mo deputy musumba abana high school Oh,
Subscribe to the channel.
Hey, what you holding? What you about? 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 We are going to be a man. We are going to be a man. We are going to be a man. Kaisare tu akaya fe bagala kola ngoma we bayise biswa aka asuje biswa ka basse baba biswa ka basse baba Subscribe.
Yes, I'm going to come at you.